Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Senga Aisha, choko kwa subscribing, like nga to sharing. Nja kwogera ku nsonga y'obulimba. Obulimba mu relationship. Nja tutunulira bintu biki ebivaako ensangi zino. Abantu relation zaffe zetubeeramu obutawangaala. Ng'ekisooka kye tulina okusookerako bwe bulimba. Ebiseera ebisinga sayidi zombi, omuntu ng'okwana oba ng'okwanibwa, otandise otya? Relationship yo gizimbidde ku ki? Abaana ab'obuwala ab'obulenzi mugenda ne muddira embeera eyo ey'okwana ne mugiteekamu obulimba. Obulimba kintu kibi nnyo. Ekirimbo kimu okukiyimirizaawo olina okulimba ebirimbo ebirala kikumi okusobola okuyimirizaawo ekirimbo kimu. Kati omuntu agenda n'akwana omuwala n'okwanibwa, omusajja n'akubuuza olina omwana siina, n'otandika okulimba, n'otandika okwogera ebintu by'obulimba. Sizaalangako, sifumbirwangako, nasoma nnyo, ewaffe bagagga, tubeera muyenga, tubeera seguku, tubeera n'oyogera ebifo by'ebbeeyi byokka gy'osibuka. Ng'okimanyi nti ebintu bino bya kusaaga, nga tomanyi we bigenda kukoma, tomanyi kigenda kutambula kitya. Olwo ggwe n'oyogera ebibyo by'olowooza ebikuyisaawo essaawa eyo, n'oyogera gy'otabeera, n'olimba abazadde olw'okuba muyina omuzadde wamanyi ku kyalo amanyikiddwa n'ogamba we banzaala, olw'okuba muyina kalina ku kyalo ebalinaanye n'ogamba eyo kalina yaffe, olw'okuba muyina omuntu ow'amaanyi kwe gamba n'omwesibako, olw'okuba ku kyalo kuliko abawala abalungi n'obeesibako n'ogamba abo baganda bange, n'obalaga n'omusajja ono akukwana gw'otomanyi mugenda kwagala na pakadi bugenda okukyenkya ng'omusajja oyo gw'olaba yagala okuba taata w'abaana bo nga mukkiriziganyiza mutuuse ku nzikiriziganya nga ddala kituufu gw'ogenda okutwalira abazadde bo naye wamulimba abazadde. Olina n'abaana ewaka oluusi wazaalako wamulimba tozaalangako. Olumu tuuse ewaka nga bakuyita maama gundi, kimenya omutima. Kalina gye wamulaganga ogenda okutuuka okumutwala okumwanjula ng'omwanjulira walala, kyovula mupangisa, ne mupangisa bassenga, ne mupangisa bamaama kuba muli balimba. N'omulenzi, balenzi n'abasajja nabo balimba. Genda n'akulimba nze gw'olaba siwasangako, naye nga mufumba alina n'abaana bataano ewaka bawera ne school fees, naye n'agamba ye tawasangako. Sina mukazi, mwayigaawo sina mukazi. Naye naawe omuwala gwe babigamba sooka otunulemu, weebuuza omusajja ono aŋŋamba talina mukazi alina emyaka emeka? Bw'aba atuuse mu egyo emyaka nga talina mukazi, kiki ekyamutuukako? Mufiirwa, mukodo, talina buvunaanyizibwa? Kubanga waliwo emyaka jo gy'oyinza okutunuulira nga mutuufu olabira ddala nga bwe gitaba na mukazi giba girina ekizibu. Beera ggwe, yogera ebituufu ebikwatako ate ne bw'oba tobyogedde toba toziza musango. Beera ggwe ng'enze gundi banzala Masaka, komaawo. Kati ebisigadde agende nga abinoonya mpola. Mwantu mubyogera n'obyogera nga tebannabibabuuza, n'otandika okubyeyogeza ng'omuteri abikubuuziza, just n'otandika okubyeyogeza. N'obyeyogeza kino ne weeyogeza kiri, ne weeyogeza kino ne weeyogeza kiri. Olw'ensonga omusajja omulabye n'obusente, omulabye n'akamotoka, oluusi akukoledde. Kati n'otandika okweyogeza by'otasobole kuddamu. Ekirimbo kimu okukiyimirizaawo olina okulimbirako ebirala kikumi. Sooka okuyimirizaawo ekirimbo kimu. Kati mwegendereze nnyo,
nga wakasinka n'oyo omuntu gw'oyita omwagalwawo wegendereze nnyo ebintu by'omugamba n'okweyogeza ennyo omukazi nga yeeyogeza nnyo omuzaya nga yeeyogeza ennyo naliwo okweyogeza nze mune golaba fe twali ekundi e Masaka bwe twavaayo ne tudde eno n'oyogera n'ekiri ennyuma n'okyogera n'oyogera ne lubale w'ekika n'ovaawo nga omumugambye tekera okweyogeza byatanakubuuza sirika linda yeevumbulira omuntu ng'akwagala ataliko okukunoonyerezaako muleke akwenoonyererezeeko okwogera ennyo kuvaako n'okwogera by'otasobole kuddamu osi n'oyogera n'ebyobulimba by'otandikozeeki by'otandiyogedde kati ekisinga okumenya relationship zaffe ezimu enzimba gye tuzizimbamu tuzizimbira ku musingi ebiseera ebisinga ogw'obulimba ate ng'obulimba tebusobola kuwangaala tebusobola kubuwangaaza otuuka essaala n'olemererwa ne weerabira ne bwewayogera ate n'otandika okwogera amazima jjukira kyerabirwa mwogezi naye onoomugambi ye teyeerabira tubeerayo nga tujjukira nti watugamba bwoti ii naye ate mu kusooka wangamba bwoti ate kati nga bikyuseemu ojja kuswala mwana muwala oba mwana mulenzi ku ssaawa esembayo ng'omuntu oyo gwe wali otwala nga tali siriyasi ng'afuze siriyasi ssaawa zino naye nga likyasoba bizza mabega kubanga byonna bya bulimba by'ozzaoyogera so weegendereze nnyo omuntu nga wakamusinkana bigambo ki by'olina okwogera nabiki by'otalina okwogera weewale okweyogezayogeza ennyo ne weeyogeza kino ne weeyogeza kiri ebyo byewale yiga ku mpisa kuma omwago nga muyonjo sirikaako bye batannakubuuza bisirikire tobyogera tolina ky'ofiirwa ng'osirise tolina loosi gy'okola dani okweyogeza by'otajja kusobola babikubuuza enkya nga tosobola kubiddamu.